Ino yari wumu jata no station ya fe Kampala training yore kete kibuga jinja driver yari muto umuyivu kane fiasi wa mwiri kiti kutandika olugendo lwe mu train esembayo yamusiibulanga mugumyanga n'ebiyenge yenge bijjirira mazima n'amulaga omukwano omugumivu olw'ensi yonna nga yabwe ng'asuubiza okubugubwe era ng'enkeera ebanaalayira mu bufumbo traini yasooba mu bikunda ate n'ebukulanga esiya ettaka yayiwa nga driver ajinyiza eŋŋombe yateeka ku n'ettaala okumulisa embaga yaabwe nga yeesunga enkeera okudde okuwasa tekyategeerekeka amazima ekyava kitanya egaali y'omukka enogusipaala yasaba mu essaala ng'ekiyumba kye kiwaba kuba yakimanya yeeyo essaawa y'envannyuma. Wow.